Okutya kubaluseewo Mityana bwe walabiseewo akabinja k'abavubuka abaweereza obubaka obutiisatiisa abalala. Bino byasanguziddwa Prose Mwanjuzi omumyuka wa RDC Mityana atwala Mityana Municipality nga bangi bazze bamuloopera ku kutya kwe balimu. Abagenda mu maaso nga bakangakanga bannaabwe babaweereza obubaka obubatiisatiisa mu masimu ku WhatsApp zaabwe era njagala basaba ng'oli walaba simumativu agende mu buyinza amateeka gakole era ebyo bagenda nga bakangakanga abantu abali ku mataka omuntu yenna kuvuma kuvoola ojo misango. Omusuubuzi omututumufu Mityana Ssebuguzi Emmanuel Butebi y'omu ku bazze batiisibwatiisibwa era aliko be yawawaabira. Ayitibwa Kayanja Muhammad abadde yeeyita byonna ng'ayambala ne yeebyula nga yeeyita ow'amagye yeeyita owa State House ng'abikozesa okuvoola n'okukangakanga n'okuntiisatiisa bw'agenda okunzita bw'agenda okunsiba bw'agenda okumbuzaawo. Olunaku olwaleero akwatiddwa. Investigation zibadde nnyingi nnyo, alina ebifayiro byatambuza, ali mu kuwaayiriza nti nina emisango gye nazza egitaliiwo, ebintu bingi byabadde antyoboola n'okuntiisatiisa n'okutta ekitiibwa kyange. Yesuuna David ssentebe w'ekyalo Namutunku ekiri Emaanyi mu Busujju agamba ye baatuuse n'okumubika. Adinzi n'akavidiyo era bakoze nga bangize nga bali mu kukuŋŋaanya mabugo chairman yafudde bali mu kutambuza keesi bawe ssente ezisonda bagule keesi. Kale ebyo byonna ne ffe tutabifaako kubanga omulamwa gwe tuliko tugumanye era siyiza kuddamu ebyo byakola ki. Abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bavumiridde embeera eno ereeteddwa enkaayana ku ttaka, abafumbo, entalo ku mirimu n'enjawukana mu by'obufuzi gattako ebintu ebirala. Abantu baffe baddemu eki ensa balimu okukunganga abantu batuse ku bantu b'obulayi mu bintu ebitaliimu. Tulayo abantu nga bafa oli amala kufa ne bagane mutuufu teyakoze eki kintu ekyo. Byankwanga Francis akuyita mu kusaba kwa Vision Night nga 31 December ku Canaan Land.